Kale, natera tukumia umu chitundu cha fe. Echo kubili, nze sega wa Morishid. Na enja gala nebuno obubaka, obutwale ngabukuru nyo, ukuva ewa Dr. Aj Dumba. Kuziro musamvu nya, asatu mwenya, abili mwenda nsamvu mwemu. Ye namba jolino kubako, akusomere dua, no kujanjaba endwa de nyingi nyonga akozesa eddagala lya fe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abatulaba nabatuliriza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dua. Kusabira muntu. Tiri ko dini. Ne waba mulokole. Newaba mulokole oba inasoka kusilamuka nedda sebu asigaddeyo mu bulokole bwe asigaddeyo mu dini ye asigaddeyo mu butaina dini ye na yedduwa ajeetaaga kuba yegenda okumutambuza taina soka kuchuka okuduweyo okumutambuza nga bwe tuli wano wano nga bwe otulaba wano naatuula wali neetuula wano emusomere dduwa oba oluusi ali wala na gamba nsonga ya ngeri ABCD kubera embadde nga nkikola bulijjo ensi obulamu emirimu entambula buli kimu ky'olowooza ne ky'olirowooza ne ky'osuubira kikulembera omukisa naye omukisa ogwo ogubuludde otya ndi dokita mu kunoonyereza n'okujjanjaba nga nkozesa emiti ebibala bikoola bimera edwa njagikusaba njagikusomera oba tujja kusoma edwa fembi babiri nze nawe oba basatu oba ne family naye ati waliwo endwa de nga ndwadde wawayo munga seza dwa kakati omwami munafu omwami omunafu yatya luyongo yongo omukyala bw'abeera naye mu mbeera ez'obufumbo buli kaseera yeekwasa ekyo tekyetaaga dwa kale njagisoma kuba abamu babeerako ebizimuzimu ebyo ebikyamu abalala babeerako ekizimuzimu ky'okwemazisa kiba kizimuzimu yes kyekimwambala kyekimwambala nakola kitwandiise masturbation neyanziza neyanzaga kati oyo tujja mumusomera edduwa ekizimuzimu kiri ekimwambala kimuveeko kimwambu tuli wano mu maka gange diaje era ndowooza gona asinga okuwa obujulizi ngalabye wano aze mu maka gange era wano wensangibwa wempangaalira wensiiba wensula nakwero gayaza road bw'otuuka egayaza ogenda ku luguudo oludda e Kayunga ekyalo bakiyita nakwero okuliraana Kimwanyi Health Center waliwo eddwaliro awo ndowooza akapande okalabi kayitibwa Kimwanyi Health Center era oluvaawo ebigere 10 oba maka ga Haji Dumba wendi wensangibwa then enamba y'essimu we baba gye bayetaaga era nayo basobola okukuba kuba waliwo agamba ndi bize nnyo siina budde eri 0 7 7 4 3 4 7 2 9 7 9 2 9 7 9 kale katino nao katolekere ekitundu kyaffe ekyokubiri tulabe byagenda bitya. Nsobola okuyingirako komuna ntwogeramuko. Charlie, mama, nange sensukusanga. Ate kati eno waddukira wa? Eno nafuna obuzibuzibu. Maka gange. Munnange, nze ndi munywanyi wa Sam. Buli kimu ekyagenda maaso ewaka, yabinyumiza n'abingamba. Ne mbaako ensobi ze ndaba ze wakola naye ne ndaba munnaye ze yakola naye kati ggwe lwaki wasalawo okujja eyo nali ntambuddetambuddeko nafulumyemu katunebweru eyo nagenda okudda Sam nali muganda wange Kabalaza bali mu kunyumya
Kati okunyumya ambo nyumena chikunyeza. Kwa gamba ne mkanda angecheba, nyume jebali banyumya. Yasura wala. Aha, gaba nyumya mungerichi. Nyumya mkanda wangatimu ukule, akwata kusamu. Nechini nda ganti abantu balu. Mti westaba. Kani zogu wala inakuuji, bau batu kake. Samu ni mkanda wangi. Wachuwa wude chito kekisayi nechukulachi? Nechigwa. Nechigwa. Ati mbela ndiwa ni wajena agenda. Samu asima kubidama simu. Asaga la pia dama. Nizi jende pia nakuwa umusajulu. Neka umusajia bichibi wa mkuu wako? Majini umusajio mwenza atama. Atama. Samu yali mwenza? Ni hati yunga na yaya complaining ya kundi. Na uo tambula tambula mkuu inajo itida. Nani singa jempitira kati wali ovawa wawa sana va kwa mikwano jange ngomuntu otambula ko kuva kwa mikwano jo ne masanga nga batudde kushidi bakubo kule ne na wo busungu ina bonji ane sister wange mjuzi kati wawe na magamba ko yarabanga ubanza ataba abagwiride muki program waro osanga abantu bali mbyabwe gwe rujja no bigwan board kubanga abagwiride ngundi za program za ku awone sama na ina kala nana ayomba nda na ko wans gaze mwangu wange mkazi wange nzera mwangala kanete gwe mu kongoleji ndamule ngende njwe mu kobudde kati gorozo kudde eno ye solution omulam ku muntu kali wabanga kubira amasimu ago kumukumu goroza che kiddako shabika ayaganda ozo bangende anega ile doza nzere makaka nenze mbadde mwachi toddayo abadde chamuli kidde ku muganda wange tika choraba oli omwami omwina mu mwana chendooza nti nsonga eri kweroza musobola okwetsotinga gwe naye bwabanga ayina bye yakusobya nga ayina ensonga ezagenda obukyanga tula naye ng'omwami owulira bulijjo abantu bakola ebintu bwe bityo ekirungi akyakwagala kuba kyakukubira essimu kuba singa ade takubira ssimu agamba yakoowa alaga akyakwetaaga bw'okuddayo waka wesotinge na ye omubulire ky'oyagala n'ekyotayagala after buli kimu kijagenda bulungi zeno nno kyenyeza okubuulira mu katono omwami oyo gwomulese ne muganda manya muganda ogwamuleeta kiregeeza nti muganda we gyeyava yalemererwa aze waneeno gwe ky'ogamba nti oba ky'olabanga ekitaliimu makulu ate yakirabamu ensonga era akirabamu amakulu kati kitegeeza nti akusuuzizza omunyago gwo nze nja kuyita munyago kati waba akusuuzizza omunyago gwo n'okkiriza agukusuuza tula nti oba ofe eyirinze nze kyendowooza kugenda kutula na Samu nze mumanyi era asobola okumpuliriza ajjawuliriza ensonga zange wetunaaba tuli bakkakkamu awo tulabe ekiddako atulabe ekintu kino omusajja buli bw'omuviira bw'oti n'otambula n'ogenda n'okwata ebigere byo bino gwe n'otambula n'okolaki n'ogenda kasita mugamba muti okukyankalana agamba nakuyitako wadde wali wagenda tambula ogende kasiru gweddayo zisikuyitangako kati ye wamukyawa anti ali mulese nange ne mmalawo nemutambuza nemutambuza naalekerawo okujooga bwegamba bw'olina essuubi nti agenda kunoonya nina essuubi nti manya ajja kunoonya kati
nzikendoza ikiri wakeye oba bakutasa bifumbo wali baddo changuira era obakiriziganyiza nange nandisabeyo meeting ne tutula ne Sam ne tugondola ensonga ezo bwabanga muganda wo gw'osinga ofunamu gw'osinga obutawuliriramu mirimu sikola yatambula aveewo nani okutwalako omusajja omuntu nibaki omusajja tuddamu omusajja omwana wo Mani was soka no zaro mana soka. Tajiba changua no kuza kumwa no yo. Soka no maro kula mbira we mukolachi. We mutambula. Kati singa na yangua ni zala. Kati mukuza la koni kati nika sister wange. We achanga na ke wabba we ne mulete wange. Katula vanti mbade nina obuzibu ate bwa amaanyi ne kati wano omwana omugwe nnina tamenya okiraba naawe nti ensonga eyo erimu eggumba kati kakati ngende oba tugenagenda ffenna naye akasajja ako tekammanyire nnyo bannange ekikulu kya byonna kyakutula na Sam okwogerezeganya naye kulaba ye ndowooza ye naki kye tusobola okuzzaako bw'abanga mu butuufu mulaba mulemaganya Sam ngomta natamanya oyina omwana mu Sam omwana oyo oli muganda waina abaana abalala babiri kyogamba bweyagala babeere mu nyumba wa maka bo bakwayawo wakulira ebbali ababonga bakulidde maka waina omusajja alina omwoyo omutono oguba mwoyo mutono omuntu gwe wakalaba muganda w'omukazi essaawa eyo n'ofuna onoofuna ekinyegenyege omwagale Sam oyo naalibadde mwesonyiwa naye ate gwe mukwano gwe ate ojja ate ogamba tugende wa Sam otule ne Sam kale nesooka ne mmutambuzaamu nesooka ne mmulumiramu nasooka ne yeekoona obugewo enjala ne zivaamu kati maama kikyosazeeyo kuba ffe tobadde funa ate bagenda kengeri gwe gyozze oyagala munnange ezeeyo ewa mukwano gwo nja kikola nga gwe kati ndowooza twetereeze tugende saagala kuleka mabega tumalize nensonga buli kimu kimu Nsonga za fosima. Ai nsonga zo yo nazimala. Ah nsonga za kutebenkeza maka. Ai nsonga ze ndali nkueta za lulieri. Nsonga twali nazimaliriza. Nkaka sanja. Za gwira eyo badde to kimanyi bulijjo. Ma. Nsonga za po. Ah se kwa yo maka gaanga. Ah. Tusobola kuyingira ko kumna. Na kuba gwe sega. Na ye mchalo na badde tachayanirizibwa wano. Ate muzibu ki? Yee, na yee kari mwje ngeri joze na yee, mwje mwje. Ma, mwje. Na yee nini mwje, nota niko mwga amati nutacha jawa na yee, nutacha sana kubi ya wane. Mwje. Mwje. Mwami sa. Ese mkulu sega. Ne mchala adija. Okimanyi nti zibadde embirigo okuleeta mukyala wo wano eno? Ate zibadde embirigo zitya? Zibadde embirigo kubanga munnange yali yakoowa. Era nange nnali namugoba nga namukoowa. Ng'ate amasimu obadde omukubira. Akulimba. Amasimu gaadde tegavuga wamma. Akulimba nga kuba nti. Obadde gabadde gavuga. Bwati bw'abadde agamba. Hey, gabadde gavuga. Abakazi baayiriza era bwati bw'alina okugamba. Naye tewali buzibu bwati bw'aba abadde akuganya naye nze mbadde siina simu gye mukubira. Naye kati nsonga ki gwe wasinzira okugamba ono omukyala atambula agenda? Omukazi oyo mwenzi. Ng'era we nnali kugamba nti omukazi oyo
yatandika obwenzi. Naye maama omuze gw'obwenzi mubi. Okiri nti oli mwenzi. Nze wamma siri mwenzi, oyo omusajja ye mwenzi oyo. Oyo mwenzi. Ati nze wali onkwatiddeko mu bwenzi. Nze naye nakuteekako ogeka wange. Kino kyonna kyagendamu okubaawo. Omwami oyo nga alina abakyala baayagala. Neetakkiriza. Wandibadde okkirizaako ekyolumu. Nze akugamba nze nkimanyi oli mwenzi. Era nakuteekako abantu bange abakulondoola gye watambuliranga buli kaseera mbw'olina gy'olaga buli kaseera mbw'olina gy'olaga ne bakulondoolanga ne bakulaba. Era ne baŋŋamba obukakafu babulina buli kimu ne nkimanya nti oli mwenzi okuva ku olwo n'ontama n'ontuuka era kwe kukugoba. Mwami Segawa, omwami oyo omulaba alina obuwala bw'ayagala babuyita bu Farida, babuyita bu Aisha. Nze? Oyo! Naye lwakuba ye takkiriza. Takkiriza nsobi yo, kkiriza ensobi yo. Tali tokkiriza nsobi yo. Nze siina kawala konna. Aisha Farida oyina ky'obamanyi. Sibamanyi sibalabanga naku bebaani abo. Omwami ono mwawoowebwa. Tetuwoowebwanga. Ki ekikyalemesezza? Olugero lwaffe luwanvu n'omwami oyo. Byo biwanvu tojja bisobola mwami Segawa. Ensonga zaffe. Ensonga ezaali zeemesezza okumuwa owooyo omukyala yali ayagala mbu nziramuke nzire mu ddiini ye waabwe. Ekyokulala yagaana okuzaala omwana omulala muno mu nnyumba muno. Abeera ku famire buweta myaka gyonna buweta. Mbu mmale sooka ate genda simanyi ndoole zisahadu biki ebyo byo sikolaganira ddala nabyo byonna nabigoba. Okuva we natandika okuwulira nti mwenzi n'antamira ddala ebyo byonna ne mbiviirako ddala era ne mugobera ddala ewaka wano era wowulabidde wano era ndowooza olabiga wewafaanana nga namugoba. Oli mugobe? Ndi mugobe yangoba. Kati kaakati ebyo byonna weebiri naye ekikulu kya byonna omukyala musonyiwe. Sisobola musonyiwe. Bintu by'obwenzi ebyo gwe naawe ne w'obeera gwe si birungi na naye kirungi teyafunayo olubuto waba yayenda wali oyenda siyendangako era oyo yabimanya sisobola muwakanira naye bw'abanga ekirungi teyafunayo olubuto ate gwe ensonga zange nazikugambako wajja nazikugambako buli kimu ekyangu okimanyi kakati simanyi mujuuyu okutuusa omukomyawo ate kati nze nnumirirwa gwe okulaba ng'oli muwulu ate onnumirirwako kinga onkomezaawo omwenzi era nzire mu mweyo ennaku naye todda mmuyita mukyala mwenzi mumweyo omwenzi oyo yagala okunkomezaawo wano. Mwami Segawa, walibadde omubuuza ekigambo kino mukwano gwo nti wali omusanzeko n'omusajja wali ogamba nti mwenzi ate nga tomukwata nko na musajja nange kushonejawo wali omusanzeko nze nakola okunoonyereza kubanga wano ewaka buli yatambula nga ddaakooyi ava ku mirimu emirimu giri wa gwendeka ewaka nanga ngenzeeko wa mukwano gwange ngenzeeko emu nze nga takyandabamu ka buntu munenkwata wiiki emu bbiri buli lunaku sikyafuna kakomba sikyafuna kyaggulo kyekiro sikyakirabako n'okwata wiiki n'oyo akomawo akooyi naye kaseera lyakola ebirala ate ebirala biriwa mbadde mmanyiranga omukazi ate takomye ku ekyo ng'ayumba okukamala ayumba alwana akola atya nempulira nga mukooyi era luli we nakuyita ogwasembayo luli eri era nakubuli ensonga nti tukola tufuna tutya emmandu so egoba omukazi ono ava emaka muno katonda nannyamba n'akola ki n'avaawo kati kaakati mama lwaki oyomba nnyo. Mwami Segawa, nze siyomba ensonga emu yali ennyombya oyo mwami kyatagambye kyangambako nti nze ndi mwenzi kwagala muganda wange nkirinako obukakafu kati ekyokuyomba n'ekyokuba omwenzi n'ebirala lwaki omwami wova nga gy'ova nakukwatako wagaananga nalinga nkooye munnange ng'okooye ki ntambula kati niza okuvaano ne ntambula ne ngenda ku masitowa okomawo ng'okooye nyinza okutambula ne ngendako wali ekyebanda oba oggula emmere awo nawe era ntambudde mba nkooye
Katinga wera bido buvunanyizwa abo boyino kolanga omuchale wa. Banange. Kati wiki emu biri satu okageza abanga meka? Wiki emu na gamba nkoyi. Na ku wiki eyo kubiri nkoyi. No bulirunna ku nkoyi. Walo subira tono mami abira wate. Kati umukazi nenebuza na wasawaji. Omuchala omami ayai na yaba chala bamunange. Gongo baba mulekera bamusanyuse. Tata. Katubanga wale inayaba kusami saa tono wale omagazaji. Atenze nalimba linayo. Uyo mukazi wangu. Mungu atu mukazi no mwasa no muteka mnyumba. Hawa uwo. Uwo ya gali lao na. Uwo inakufuku mufu na kufuna. Ya kuwasa mbutongole. Bakubuza wampa sa mbutongole. Ate mbutongole inawira wangu. Chetutegeza mwawo webwa oba mwagatiwe tetwawo webwa na yeye alekayo kitawe ne nyina na jja tufuke wano omuntu omu kati kitegeza abawani yalekayo kitawe ne nyina nabe wabayine mmere yokumulisa ne yabalekayo nasala wajje wabiwanga kati kitegeza ate wange bwatuuka okubanga akajjala afuke na nyinimu okitegeera. Kati ahumba simutegira era bwe nalaba nga atandise okubanga apaaluka alinga ensenene ey'omusana ningamba genda. Kati wuna akomye wazze kwetondera. Ate neetondera kuki? Mama. Wate omwami asobanga ewamu mu sochamu nawe osobanga wenabe wasobya ze ndowooza buli omu ategeera ensobi ye gana amaka gaddemu gatambule nga weganyina okubeera. Otherwise okunooba tekijja kukola. Nawe okubeerawo ng'oli wekka tekijja kukola. Ono omukyala omulinamu abaana oba omwana. Bw'oba oliyagala abaana abalala, njagala tutuule ng'abantu. Sowala n'okugenda okuva wano eno nga muyigidde muzaale omwana omulala. Mbadde nnafunawo wano alabirirawo. Alabirirawo ajja alabirira omwana. Waliwo abeerabeerawo awo. Owulira omwana? Kati kaakati, singa kizuulibwa nti oli mwenzi. Nizo kubera omwenzi. Yes. Nga kizuulibwa kitya? Singa kizuulibwa. Tekisoboka ekyo nze nga. Kuba mukyala agambye nayo bufalida bwaisha. Ate buli wa tekisoboka ate nga buli ludda wubu. Kale singa kizuulibwa. Nga nze ndi mwenzi. Awe kizuulibwa nga nze ndi mwenzi. Nga nze mwenzi ne kizuulibwa nga mwendi. Niye ate nga tekisoboka nga kale tugeza singa by the way kijja. Sisuubira nti kisoboka kakati ate munakizuulibwa. Just kyogere nga kya by the way. Singa kizuulibwa nti ne kimu kizuula nga nze ndi mwenzi. Nfuluma amaka gano ne ngenda. Sooka olayire. Ndayira. Layira ate balayira. Ndayira mu mazima ga Katonda. Nze nfuluma amaka gano ne ngenda. Naye oli musajja abasajja batera okwenda. Munnange oluusi bikusobako. Kati nze sendanga kati kati obukakafu buli ludda waka. Aisha kaali yawali yali ansanzeeko nako ka Farida. Singa kizuulibwa ogambye ki? Nze nga nze nfuluma nga ye ayingira ennyumba ye. Kati gwoje gw'osuubiriza. Ebyo mwenzi era nze bwe mbanga mwenzi. Naye njagala okakase kuba wano. Nkubyemu kati ka Farida kaliwa. Toli mwenzi. Siri mwenzi. Siri mwenzi siya. Shinzu inga nyenda. Nze samu nze mwusia. Omusajja omukatuliki omukatuliki nze. Inga nyenda. Omusajja kala idocha ina moku busa busa. Ina moku busa busa. Aina kia siri kidecha ata yogira. Yogira ichisemba ya. Hati atete chidi yu. Nze chichu chemba gambi. Nezo kula ndi. Ya inobu kakafobu gamba ambu nze ndi narinye nzeko. Laira anga kase. Nze nda ira ndi. Nze nda anga ko. Era. Sina yo mukazi mulala yenna. Kukujako yeye kaye yali mukazi wange yekogu. Yekogu gwe narinyinera nandi isa kakanja. Dozo mami umauli ndi gambo bia. Na musanga ni muganda. Era mukazi wange nali nkya mwagala naye ebyo byekolanga ebyo. Na musanga ni muganda wange ku shedi nga banyumya. Kale okunyumya waliwo kikola kiwala. Twali tunyumya bunyumya. Twali tunyumya kigano. Muganda otomwesiga. Obwo okunyumya ne mulamu wogoba musango. Muganda wo muntu tebamwesiga. Enyumya gye nabasanga banyumya. Ngeraga nti waliwo. Ekigenda maaso. Ekigenda maaso.
Ye muganda uwonaliwa. Wali lagu yalika wano na muguba na asigala anunga alabi lirongo waka. Katika kati, mwami Sam, mga voga metino, kuma wabili, tukulika ayenda. Era voga mwono ya ayenda kutoyenda. Zinange ni na waneno venja gala, wakuba wakubi ya nkulaga. Buli chintu, chiri waneno. Era nga chintu chi. Byonna ngenda kulaga. Bichi byoyagala okundaga ate. Sagala wiralikirira ekirungi toli mwenzi. Sibe kiri. Nze siri mwenzi. Kati bas. Kati ate byoyagala okutofaayo bindekere mama ndago bambireke. Laga. Mwa bichi byemwogerako ebyo. Anti kati gukakana okimulya bulungi. Ne sibategira bulungi bichi byemwogerako okundaga. Omanyi. Nkumanyi naye sikutegira kati. Hanechi chona ndigira. Katibichi biogeza kuo kungambo. Oyagala kula gamu chala. Njagala kunda gamu chala. Katibasi. Ochuburi ya. Kati. Chenjo soko kula gawa neno. Uli abulu njini. Nze ndabi dadala mchala umakamu neno. Ngambo tufa ine chikula chako lecho kui sama amasu chesta tigira. Besa mola gawa. Mola gawa. Nina kumuli. Na wena wena woya mbadde sagala kumanyira. Twali yako bututu weisawe ne bigoye byo. Banaki. Twasu tuyamba lobango omusajja waino okubeera. Bano te bakunyumite bakunyumira ngo balaba kumukoga batambula. Kati wano wenyamba de silinga musajja. Bigoye kibo byo yamba de. Banaki. Kati sigende kola. Bati yamba ziyango ezengolode. Nze zino zemba de njagala. Nze banange tonswaza. Geno yambale ngoye. Banga basajja we babeera. Aha. Bubanga bakazi mwenna muri we mtu mukazi gwezo nsobedde kati byokugenda okola kambi veeko. Kantule. Nalo sobola gena kwa balango eno yamba anogera nokola sam. Aha zinoze zemba deni nokolira muzemba denjagara. Mbadde ndi mugola ngoye. Gwino yamba lebigoye ebiri bwe bitwe nabyo nabyevunze. Oyina kubanga omusajja ategeera. Yabala bulungi n'ogenda n'o. Naye ng'onkwata bw'otyo ng'ongamba bw'otyo ye mukazi gwe wabaaki. Ate Samu kiki? Tuyagala kuvaako ng'onyirira. Omusajja atambula mu kkubo ng'anyirira. Omusajja waba ayambadde bw'atyo oyina mukwata mataayi bw'otyo onootera na ku nkuba kigwo. Naye Samu. Kuba wano eno nasooka ne ndaba ng'omukyala ono akusikaasikanya amataayi. Lwaki ali akusikasikanya amataayi? Lwaki wali osikasikanya omwami amataayi nga obulaba? Ng'omugamba akyuse engoye, kiki? Ze yali ayambadde zaali tezikola. Anti ze empisa z'oyo omukazi endi awo. Maama, lwaki oba osikasikanya omwami? Engoye ze yali ayambadde zaali mbi, byonna ebigoye byonna nga byevunze, ate nga nali ngolodde engoye ennungi. Naye ate ekyo tekitegeeza musikasikanya na mukuba. Kulotena kunkuba kigu ngenda nokati senga abadde ntuse yewe. Yes, lwaki onswaza? Sisobola kukuba kigu. Lwaki onswaza bwotyo? Samo ndali ngangulola engoye. Utambudde butambuze ogenda. Obudde bunkutte nyino genda mangu. Nene da samo ngimba wadde obudde bukutte. Engoye nzigolodde. Yambala ko bulungi ng'omwami wabeera. Samo gendo yambala engoye. Kati ebiwanga byebyo byokkola kambiveeko ntuule wano. Bwe zibanga engoye ezo ezintegeerera kati kantuule. Nze Samu onyumirwa okulaba ng'olinganga abasajja bwe bayambala baba bambadde bulungi. Naye kati ebyo ebigoye byonna si byebigoye Samu by'olina okwambala. Zizinu zimba denja galo ukwambala olwaleero okukoleramu. Aha Samu yimuka ogenda oyambala engoye ogenda okole. Oyambaleko ng'omuntu. Bw'ogambye. Yimuka Samu. Ngende nkyuse engoye. Opesa ku kitiibwa. Bakulabe ng'ofuluma. Naye awo nno yogeddemu bulungi. Naye ate ggwe wali eriwo otuuka n'onkwata amataayi. Nacho obadde ondekanga nkulaba obwe. Netubanga abagenda okulwana ebigwo. Kazi gwe wakyuka. Kazi gwe ogenda ofuuka muzibu. Kati nno, omukyala ono teyakoma awo. Otufuna bulungi nnyo. Kati omwana ono namuli omubeera naye. Era naye nkulaga wano eno omulaba ng'amusisinkana bulungi nnyo.
yamusisinga na alongosa ali awo alongosa nga walaba TV namukuba wamala omukuba n'agattako n'omukola kimujjako remote ya TV ne TV n'ajijjako kyokka gwe namula obwedda tusobola kukola mirimu oli ku TV olaba TV obwedda baba tolabanga nkola mirimu tolabanga nongosa sagala kunkyanganya ojja kutinja kugoba otambula oddeyo ewabbaawo gye wava kirabika baba naawe onkooye omuntu olina okusooka n'okola emirimu n'osooka olaba TV naye gwe otaddeko TV ate okola emirimu ate nga olaba TV sooka okola emirimu osooka ozzeeko ti olabe TV baba naawe tomalaako mirembe osanze ndi mukulongoosa ndi mukutereeza kireka tisijja kusobola ŋŋenda kugoba oddeyo ewabbaawo sijja kusobola sagala kugamba nga onkimba tunuleero bye kugamba obiwulira nja kukuba sagala kugamba nga ngaowenawe nonsitula mubisige ee baba onsiga mbiri gwolowooza tezinnuma lwaki omwana temumukkiriza laba muneno mu nyumba ti omukazi oyo empisa zembi abonyaabonyanga wano muganda we okufa obufi nze oyo omukazi bannange nali namukoowa simanyi nakumanya kyamukomezaawo wano omukazi yabonyaabonya munne n'amumalako omubiri omwana eyali ajjanyirira yenna nga munene nenna n'akoggera wano n'amumalako omubiri naye nga lwaki oba okunywa omwana ate omwana wa nnyina yennyini nnyini omwana wa nnyina omwana wa nnyina teebereza obwo bwenzi abikkirira kwegamba abikkirira nneme kubako kyenjogera abikkirira yamubonyaabonya wano okufa obufi lwaki oba obikkirira n'abonya ate mbikkirira ki kubanga ekyamazima namulabira ddala owulira n'amukuba n'omucunya naye nga mutuufu omwana alina musango maama omuzeo okulaba obulabi TV nja kukoba ofe maka gange otambula okende wano wange nabba wange siwawo nange nalimbaddeko n'omusajja kyekyakulemya amaka go nja kubiira waludde kyekyakulemya ggwe amaka go okujja ani nze nagamba ndi mukulozito ebyo tyobiŋŋamba bwoba tuyagala kugamba kuba ndibadde obeera mu maka ago agabbaawo omumanyiira woba ali omanyi nti oyagala kunviira ki ekyakuleeta ewange kuba ndibadde obeera ewuwo anti obutaba bbaabammwe ebitiibwa ne mujja nga mutuzungirako mu maka gaffe lwaki tewabeera ewa bbaawo lwaki tewabeerawo ewa bbaawo ate ngenze nkusanga ogitaddeko nene erimu kyenka ngende nayo musango tivi yani yagigula etivi nze yagigula ne sente zange ez'ekisajja mu maka muno omukyala ayinamu ki ate omukyala ayinamu ki alinamu mukya abakazi obamanyi bajja na buveera bakazi nekirungi we yabadde afuluma talina kiyatutte kityo ati era yali talina kutwala kintu nakimu ate ng'atwala yajja naki ne mama lwaki oba walinga okunya muganda anange wamma saa mukunya kati omwana nga alema okukola emirimu ng'adda ku TV n'omugamba kola kino TV yafuuka TV kati naawe olina omukambuwalira n'omulaga nti kyosikola ki sikyagala njagala kino soka okole emirimu sokola be TV ozi wagambe toli mwenzi nze siri mwenzi njagala otunule waneeno mama omwami ono ayingira mu kiyungu wayingira mu kiyungu olaba ekikolwa kye yakola ng'amukwata mu kiwato anti mulamu uyo segao kiki buzibu ki segao oyagala kuntabulira maka ate galibwa uyo ng'ositula omuwala n'ovaawo n'omusiwa n'omuteeka ne waggulu adija anansikyati tukontesesa nade manya adija banange mpulira nkoye wano ananga adija ntamye bananga ntamye kukulire samu adija yankute nasika enviiri banange mpulira zinnuma mpulira samu mupe gunnuma ne banange samu samu njagala
tolimba. Sikulimba. Samulimba. Sikulimba. Nanga katumulia gala. Era ngenda nini. Hadija wabitegera banange tantemi. Hadija tajja kumanya. Hadija tajja kumanya. Hadija tajja kumanya. Hadija tajja kumanya. Tasubula kumanya. Naye kati oshimanyi. Wobo njagala. Samu. Samu wandi wonimba. Sikulimba. Sikulimba. Wanjagala. Nkwagala kamala. Era ngenda kuchawa. Na ye ntiaje. Adija ya, Adija yako. Oya Adija taina chali. Adija akutisa tisa. Adija akutisa. Sana. Ate era Adija atisa. Anange. Era atisa gwi. Na yenze samu nzenze. Nga akutisa atia. Nayo njagala. She. Nze nkwagala ate kati. She kiraga. Ate singa nandi ba dead wano mu nyumba eno. Nga nawe omuli. Sikulimba. Samu njagala. Nkwagala tofayo. Tofaira ngenda kujawo wani nunga Adija tamanyi kitegera nayo wani sam tusalama gese tusalama gese tutye onjijewo nga Adija tanabategi Adija Adija ne bwategira Adija takwera likirizo ya Adija takwera likiza taina kyali taina kyali eri samu wachimanyi tinkwagala taina kyali eri samu nimba sikulimba Ati byekugamba byekugamba irola aba wanini irola banzizi kwati wante tuli fena naye unao Adija kati wali kijana yacha kwera likirizo ya Adija Adija gobera ono titirira Adija uya Adija temuli obubuji temuli gwekakana edesa wanyuna Adija mkangwe Adija nyo Adija lwachi siya bali wali nakute nasika Wacha Adija siya hapa wanumakagano wanusigarawa. Adija chisoboka Adija na hapa makagano wanusigarawa. Tuino musalira magezi. Songeyo gira vodi. Tuande tude. Mgatanyaba kuja. Tusala magezi. Jika tiana ziwa. Mbiyagenze kwa mkatale gula mele. Kakati omanyi. Ojaku tugenda kufuna urude tuture. Bino bichi biutani. Uyo to inacho. La babulani. Bino bichi bino biyo tani. Bivyo. Buyo. Chichi. Mam. Chichi otalabao. Natyo. Uno ye uza. Sega. Sega. Ye uza. Soko yagala kuntabu. Ye uza. Soko lindeko. Ye uza. Bino vienda kutumo kukwata. Soko lindeko. Natyo no ye uza. Bananga. Ye uza. Ye uza. Ye uza. Ye uza. Sega wa. Ye uza. Nwachi we uza. Mama. Onjagala gwe n'abaana bange babiri. Nkwagala era we nakwanira n'abaana bo babiri era nali mbalaba nti olina abaana era nange ne nkukwana. Siyinza kubanga nkwagala n'abaana nga sibaagala. Sikulimba. Sikulimba. Obadde okola ki? Obadde okola ki? Mbadde nfumba chai. Anaye. Naye Samu okapasa. Babiri wano tugenda funirawo omukozi agaluddemu kukola akola gino mirimu gino gye bakukozesa kozesa Adija nakozesa n'akozesa yo zesembi ebintu ate wamala wakumanyiramanyira n'akuvuma n'akuzi kati lengera wenawe omukozi bannange omwana wa bindi abubonyaabonya abambi Eba 0 musanvu 0 m chenda mokaga ngaga munana tano bubiri ye namba josani dokubako
mwatu tusobola okubanga tu connectinga tukuchima okwe ya port nawe utuke ngo mumbeja mu bwakabakabo buli omujozalwa bwakabakabo kale mwe bale kulaba tugana kubanga tukwatakana kuna rock satu sawa bili ezekiro mu program ya fe byansi je byagwera mwe bale kulaba kosa no subscribinga mukola chama nyo kulo kwata datao no muteka kono gamba kandabe echo chikolera dala amakulu banange ishondo za muchajirabye wegena omchala mukambwe adija mukambwe mukambwe akuba avuma aisa mu musajja amaso kale tugenda kubanga tulaba je bijjo kugwera gwe just wekumire ku Ugandan lifestyle kasta okuba ku 0788888 anamusanvu 1095 nojoko kono ga Mabaros Constructions Uganda Limited muje mu nzimbire enyumba y'ekiroto cyane kale mwe bari kulaba nze sigamurishye.